Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Sebo. Wange sebo. Jebali. Kali sebo nawe jebaliko. Nze bampita Mukunja wa BTFM mu Endobeso akadde katukutte wangambye kubireko. Mwami Mukunja nina buzigana denjagala ontaase. Nze bampita Matovu. Nina omukyala naye kugamba omukyala oyo ansobedde ambuzaabuza agenda n'angamba ave waka agamba agenze kujjanjaba maama we. Amalayo ennaku 2-3 n'akomawo naye bwe nagenze okunoonyereza nakizudde nti omukyala wange ono alabika alina omusajja omulala gye abalaze afumba mu mali abiri afumba ewange n'ewooyo omwami taliiwo kati era yaŋŋambye jjo yagenze kujjanjaba maama we. Naye mbadde njala okumanya omusajja oyo gy'aba alaze abeera wa era yaani. Yesebo. Kale gwani bampita Matovu. Kale beerako ku ssimu tova onaayogerako naye. Saagala kwogera naye wabula njala mmanye abeera wa era bamuyitaani. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale sebo. Kale abakazi tu Wanda ki si ofumba mali abiri katulabe. Hello. Sebo. Jebali. Kale sebo. Nawe jebali sebo. Omwami wali. Omwami taliyo sebo. Omanyi nze ndi musawo Muganda naye mbadde nabye njagala twogere mangu kubanga nina abalwadde abali mu mbuga abanninze. Sebo. Omwami we yazeeko ewange. Ono nakimuli? Yazeeko ewuwo. Ngaze kolayo kisebo. Anti kakati oli furi twogere. Lindako omwami wange okujjewo nga goli musawo Muganda. Ngaze kolayo. Anti kakati oli furi twogere. Ngati mpulira omutima guntyemuse. Twogere anti njagala kubuulira mutulabe ekyokukola. Yesebo. Olina omusajja gw'oyagala. Nti era omusajja oyo olabika ofumba mali abiri kati ye nga kyayagala. Nti bw'oba ogenze w'omusajja oli ekisumuluzo kiremere mu kufulu mweremereko. Nze ate kati nga bintabuseeko ebyo. Kati kye kyayagala kyova olaba nasoose kukubira kubanga ekisumuluzo oluusi bwe kiremera mu kufulu ne mweremeraka abasinga bafa. Mukama Katonda. Enfudu agireese ne mutuma oluwanyi aluleese namutumye maama nyabo byonna bireese kubanga agamba waliwo omusajja gwe mwegadanga naye. Omusajja? Bannange kyokka Matovu omma kati nga bw'oli musawo. Nasanga omusota. Omusota ne gunkwana. Omusota bwe gunkwana ye Matovu tagulaba naye bwe guba gujja nze ngulaba. Nze okubanga ntuddeawo ndi ne Matovu ng'omusota guguno guli mu ntebe wansi. Okuvaawo mu ddiiro nzireko mu kisenge oba tuba twebase ngenda okuzuukuka okukola susu nga guugo omusota guzze guli wansi wa kitanda. Bwe ngenda okugamba nti nzuukuse kufuka kiro omusota nga guuguno ngulaba. Bwe ngamba nti ngenze kunaaba mu kinaabiro omusota nga guuguno ngulaba. Bwe ngamba nti eka ngende nfumbire ku mwami wange Kacyayi mu kiyungu gye ngusanga. Tegukubojja? Tegumbojja oba gwangamba gunjagala.
omusota guno oba guyina bbuba oba mbuyite bujja bwe mbeera n'omwami wange guba gujja tegunzikiriza kubeera naye guyina ebintu bye gwansaba guŋŋamba nti bwe siguwa bintu ebyo gugenda kubojja omwami. Gwakusaba ki? Gwansaba magi ga nkofu. Magi ga nkofu singa gabaddeko ga nkoko ŋŋanda oba nkoko ekyo ogambako nti kale naye tegafunika. Ate omwami wange mwagala kaakati nga bw'oŋŋambye nti gwe oli musawo osobola oganfunira. Amaki? Amagi g'enkofu gwe gaagala. Nze munnanga amagi g'enkofu sina gye njagajja. Tuba tutudde awo n'ematovu ngenda oguwulira nga guyita mu bwe guti guyingira mu sikaati ng'owulirira mu lubuto. Oguwulira mu lubuto nga guyiseewa? Guyingirira mu sikaati kitegeeza guyita wansi. Nze emirembe gimpeddeko gw'olaba. Bannange kati ino ye abadde amanyi olina musajja gy'ofumba mali 2. Sina musajja. Kyokka bannange. Kati olaba nga ku Lwomukaaga. Twasula nagwo wano mu buliri. Kati guba gugenda ku makya. Ne guŋŋamba sikyaguwa bintu byago bye gwagala. Era essaawa zino ndi eno wala. Wala wa? Eno mubende nagenze kunoonya magi gaago bye gaagala. Kuba ate siina kuleeta gansuusuuba. Kale nyabo. Kale sebo. Nja kuddamu 2. Kale sebo. Naye tomugamba. Sisobola. Tomugamba ebintu bino. Kale nyabo. Kale sebo. Nakachwa. Kubaganyaamu ng'enswera eri mu buliri. Sinabye. Soko lindeko sinabye nkubaganya byanswerayo. Tetwategedde nti omuntu gwe tukubira. Lindako ku eeza kubanza okusinzira wempulidde Mukunja. Ono omukazi yeetaaga okugenda okukeberebwa omutwe. Obwongo yeetaaga butabika. Gwe byayogedde wulira biko. Nakachwa nze waffe bazaala omuwala omboozi wali obalabyeko. Omusota nga gumuwerekera ku ssomero. Ngulira nno. Omusota nga gumuwerekera ku luzzi. N'ogulaba. Omusota nga gumuwerekera mu nnimiro. Kati n'Omukunja kankubulire. Nakachwa wakanaawo bokkiriza. Enajja nankumbi sikiriza. Enajja nankumbi. Waliwo omuwala gwe bagamba nti bamuzaala n'omusota lwakuba yalina ebigalagamba ku mikono. Naye nga tewali yali alabyeko ku musota naye nga batugamba mama wange akuterayo amagye ye manju. Nakachwa kyotalabangako tekitegeezanga. Mukunja walaba omusota nga batambula. Wali ogenzeko e London. Kati wano waliyo ekifo kye bayita the snake house. The snake house. Snake in the market shadow. Esimu yaffe nzigule. Omukazi yeetaaga genda butabika. Ennakola walero okubazaala n'eggoonya walabye ekiggwe. Bannange. Simanyi kiki tuliko. Naye ndabenga omukazi ono atudde mu seppiriya n'atufumba ng'alina ekyakwe. Nedda nti lwakuba gwe ekizibu tonnakifuna. Mukunja ogambye eki? Nkusabira okifune. Kiddemu. Nti omusota gukukwane. Mama Nakachwa Mukunja n'amooti bannaye mbalamusizaayo nze maama Nattabi. Olwo omukazi alina comedy bannange. Alina comedy. Bannaye mumugambe nze ajje muwa amagi g'enkofu. Adde w'amatovu we gwayagala. Oyo comedy agenda azanye n'amooti nze maama Nattabi. Mama wange Hajati Muguluma Kyengera Mugonga abatumidde. Mama Nattabi. Bw'oba tokimanyi tokyogera. Agambye alina amagi g'enkofu. Alayika alina ga bugubi. Bwe nkubaganyeemu nti. Aganone. Omusota enswera ngeri mbuliri. Mukunja. Alina bw'agambye. Ngegira. Uliriza Mukunja. Agambye. Ne gujja. Mbuguyite no musikati. Kaakati. Nendaba matovu. Mba atudde awo. Njula zibikwatagana. Mukunja. Wange. Tubeera kutuweereza. Nkale. Amannya nze Haji Kasulu Rashidi Mandera Kabowa. Naye omukyala alabika alina ebintu bye byagula. Naye ne bivuga kati bimulemeredde. Naye yandibadde agamba omusajja ne batitenkanya okulaba ng'abijjayo. Naye kuba okwebuzaabuza kati mbw ate bwaguwa amagi kitegeeza bagala bibeezaawo bubeeza. Naye bannange geno firimu ya Jingo gyayogera nti katandika butandisi omutuufu nabire ddala ng'eyo comedy firimu yennyini eyo Mukunja. Era nange sikkiriza amamalinde ekawuko. Munnange ffenna tutunula tugamba kiki ekigenda mu maaso.
abasimusimasize muti amanya nalongo namba ya TV checked nakachwa muganda wange nze nali ndabyeko ogw'omutimba nga kyo kituufu atambula n'omuntu nakachwa ebintu bisobola okuba bituufu kubanga ekisooka omusajja mukyala mukonja mugambe musawo muganda kirabo kyayogedde akijja kontrola omutima lwakuba nze ntidde Musota nalongo nambalirwa agambye gwayogera njagala mbulira olusota yaluyigirawa Mukunja nakachwa namoti mwasuze mukyonasira fo musisi wa chapati ekyakuddusi bannange omusajja bandibanga bamufeze gwomusota gukuyingira gutya oba yandibanga ng'omusambo gwe gwamukwana naye nze ndabanga alinda obulimbi alabika alina gy'afumba ewalala Endobeso eno nyowerezaako abantu b'ekyakudduse mwenna ne bakasitoma bange bangulako chapati wano ekyakudduse mbaagala nnyo zasira fo musisi wa chapati ekyakudduse musibe bulungi